era nga bagamba abapiwa Flix bakutuusyako sema gye twolekedde. Tugenda kuba tulekera kasema akagenda okubeera akasuufu ennyo okuzama era nga tugenda kulekera ka religious drama kagenda kubeera inspirational ke kamu ku businema obusuufu ennyo ekitenkanika nga bagamba Silver Lining Entertainment bakutuusyako sema gye twolekedde kuno kwonna kwanjula mu kaseera kamu kutandika eruda bagamba when the righteous cry for help the Lord hears and rescues them from all their troubles. Biri mu Zabbuli. Mbwe abo abatuukirivu buli lwe bakaaba ne beekubira omulanga eri Mukama abawulira era mu bawulira n'akwata ekkubo n'abanunula okuva eri emitawaana gyonna egiba gibagwiridde. Kasema bakayise a question of faith okwemulugunya mu kukkiriza ketwolekedde. Tuwadde bali maka agamu waliwo abato abali bagenda maaso n'okuzannya omuzannyo guno ogw'ensero ne bagamba Richard Jones yagenda okulembera abazanyi betugenda osikana mu kasema ketwolekedde wabula nga bagamba si Thomas Howero naye tagenda kabulamu. Kagenda erudda waliwo omukyala alina ebintu bye yalinyako kwe kujja awulugumya essimu. Essimu gye yakuba yatuuka eri omwami ono agenda okebera ku budde kasaba essimu y'omukyala n'akebera ku budde agenda okanga obudde bwayise dda. Anti onoosonyiwa mukwano simanyi okyali ku yafeesi. Ono agamba nti bino bye bagamba constructing okwongera ku kyaki bye binkuttemu naye olwedde tuli mu kuteekateeka kyaggulo. Amazima gali nti ebintu bino binkutte mbadde nkusaba ogezeeko okuntegeera mu kyo. Nakyakwe kusirika teyalina kyakkola yajja agezeeko sisikana batabani be n'agamba lekera ogezaako zanyisa ebitungo bisuulasuula. Yamugamba buno si bwakuzanyisa zino collectibles anti funa woozisa saagala zigwe mu nnyumba. Kano kamenya ensolooza taata n'akatereeza abaye muyiteewo mujje tugende tulye ekyeggulo. Nga bagamba Sean Robert Olson yakagattagatta. Kali mu kaseera kantwadde erudda eno y'ekereziya waliwo omuto mwana w'obuwala yali agenda maaso n'okooka n'eddoboozi mu butuufu alinga nnyonza mu kuyimba kwe naye ng'ayimbira mu masekkati g'ekereziya. Waliwo omwami yali atudde mu butebe naye bifo nga tannaba kujja wano waliwo essimu eyamukubiddwa. Yabagamba tiwaliwo ngeri ndala gye musobola gezaako kunnyongezaayo abaali bamukubidde nga bamubanja ssente za loan. Essimu eva ku saidi ya bank akadde bamugamba kaweddeyo kubanga tebalina kyakkola. Yabagamba sima ki kyennyinza kukola kubanga kati olwedde ebintu bingi byentunza ogezaako sasula looni. Oli amugamba sina kyakyensobola kukolera kubanga akadde kaweddeyo. Kyava abagamba nkimanyi kino kyendiko kiyinza okubanga kale kizibuzibu naye mu bbanga eritali lyawala muwala wange waliwo likodilebe egenda omusayini nga tomanya bwene musayini nga bajja tuwayo kasente. Gwe kasono banga totaddeyo sente ku nkomekero ya mwezi tukusuubiza tugenda kusalako buli kimu ky'ola tukitwale. Ababanka bwe bamugamba kageno yajja n'atuula erudda. Omwana ali kazindaalo ayimba essaawa zino ye muwala we. Kibadde kisufu abayi tukikola omulundi ogusembayo. Lodi bwe yagamba taata twakali hasinga emirundi esatu jasi mulundi gumu ogenda funa recording contract kiriza kyegamba wabula obwedda we bali okuva emisana mpaka kati tebalina kye baalidde kyokka muzeeyi agamba bagende maaso tebapowa. Mukazi teyalina kyakkola kubanga kisaawe yali alagidde. Kakino nga tuvuddeyo waliwo ka restaurant akaali awo kumpi ku kkubo Kabahanandezi mulimu omukyala akolamu. Yabagamba bwe mulina kye mwetaaga kyonna muntegeeze. Kirina agenda okuzza amaaso olw'ekyambala eviri ku mutwe. Omu ku bakozesa bwe yajja avuga emmotoka nga bw'asindika message n'apaakinga. Kiki kyegambye ku nsonga y'okutextinga nga bw'ovuga emmotoka? Ono muwala we at the same time amukolera. What if you got into an accident? Kati watya senga okonye bannange? Or what, Mom? Kiki maama? I was just parking. Emmotoka mbadde ngipaakinga. Theo. Si kikulu nnyo naawe. I gotta go. Nyina ogenda kuba nyina otwala deliveries zino. Maama awulira obusungu. Katudde eri omwami ono ayitibwa David. Hey. Ziba teziri busa. Oh, let's see. Nayitibwa Cecil yajja. Nkulaba kato kyebaka. What you got? Kiki oyinawo? Couple things. Waliwo ebintu ebitonotono.
byobadde ndese empapula ezimu kwe zolina otunulamu. Construction project. We really need to take care of those. I know. Yagamba nti okusinziira ku project gye tugenda okugezaako zimba twetaaga empapula ezo tube nga tumaze ozikwasaganyako ono nkimanyi. And we'll start interviewing next week. Nze nkakasa balindowooza wiiki ejja tugenda kuba tubiyitamu mpola mpola. Soko lindeko. I just want to tell you that I appreciate you. Njagala nkugambe nti nkusiima. Mazima ga Katonda emirimu ogikola bulungi watali kwesika. Nkitegeera. Plus, mpozi n'ekirala. You know, I plan to meet my wife in this church one. Okimanyi mpulaningo sisikana mukyala wange mu kanisa eno lunaku lumu. Ono yaseka. Married? Kyogamba olowooza ku bufumbo. Lwaki nedda? It's my time, I'm telling you. Akaseera kange bwe kanaaba katuuse nga Mukama ngambye akaseera kange katuuse. She's out there. Omukyala oyo gy'ali nja mufuna. You just have to find her. Then oteekeddwa omunoonya. No. Yamugamba sigenda kunoonya mukyala bweru wa kanisa nkubuulira. And I'll be waiting. Nja kuba mulinzi, ajja kuyingira mu mulyango awo, nja kuba mulinzi era nja mufuna Mukama ajja mumpeereza. Era nja kumuwasa. Osegeera. She chose to. It'll be because God sent her to me. Yagamba nti wanaabaako tekubona ajja gye ndi ne tusiikana ne twagalana. Ajja kuba ze lwa nsonga simulonze. Wabula ajja kuba ze lwa nsonga Mukama yajja kuba amusindikidde. Ekyo kye njagala omanye. Namugamba kaali. Kagenda mu kaseera kano nga tuzeerudda. Akaseera katuuka. Lunaku lwa Sande. Bantu bakwate kubo okujja okusaba. Era kwaya. Yaliwo nga bagenda maaso n'okooka. Nabagambye twolekedde ka religious drama. Era nga twolekedde ka inspirational. Bifonga ekigambo tekinabagenda maaso na kubanga kibuulirwa. Musooka ne mukuba ettendo. Era nga kwayoberawo genda maaso no balidinga. Waliwo senior pastor mpozi ng'ogasseko n'ono mwami ayitibwa David. Ye junior pastor. Katonda wange. Basooka ne bakubira ddala ettendo. Wow. Ne musabaawo mu mpola mpola. Bifonga pastor tannabakubaako bigambo byabagamba. Kakati nga bituuse awo twadde bali. You don't have to sing today, you can just rest. Kakati ono omuwala mukazi wattu. Mama amugamba nti olimu obulwadde tekikwetaagisa agenda kuyimba bw'oba olya nti oli mulwadde. Wabula taata ye agamba nti ndowooza kiryoke. Mukazi wattu abadde practicing okumala sabbiiti kati eziwerako. Taata amugamba topowa. Already abagenda tuwa contract ya recording batuuse dda gye bali. We'll just go do it. That's fine. Kazi wattu teyalina kuyiwayo kitaawe yagamba kiri fine nsobola kikola. Ninga amazima gali nti abadde mulwadde. Kyokka ate abadde akola practice ya kumukumu okumala sabbiiti kati eziwererako ddala. Ne taata amugamba genda. Kuba kati already abasajja abagenda bawa recording contract batuuse dda we bali. Ate abasajja abo kwasubira akasente naye akagenda omuzza engulu. Kuba kati already ayina roni nkumulitwe mutudde mu kifuba. Taata. Aya. Bano batuka ekiseera ettendo ne ligwa. Lodi yajja katooti. In closing, Yabagamba mu kuwunzika. it's my last message to you. Buno bwe bubaka bwange obugenda osimbayo gye muli. Nga njogera nga junior pastor. Thank you. Mwebale. I want to thank God Njagala nsooke neebaze Mukama. for co-laboring with Jesus. Okubanga twasobola okwatagana ne Mukama Yesu Kristo. That I stand before you as your senior pastor. Nemba nga nyimirira maaso gammwe olwaliro okubeera senior pastor. And I want to thank you. Njagala mbeebaze nammwe. Era bwe batyo bamwerawo obugalo. Balise obamukuzizza. Era nga kati afuuse senior pastor mu kanisa eno. Kati nga tuzze ku kanisa eno endala. Mwana ssebo yali atandise okuyimba. Wabula nga bwe nagambye okuva mu ntandikwa ennyimba ye eddoboozi lye lya kika kya waggulu okuzaama. Ye muyimbi musufu era nga Mukama yamuwa eddoboozi. Taata ali wali atunudde. Ye amaaso agatadde ku bali abazze okusayininga muwala we. Alabira ddala bali kiriya. Sofa tanaba badisappointinga. N'omwana akola kyonna ekisoboka wabula alumizibwa munda. Atandise n'okkakanirira naye nga tayagala kulaga. Kubanga akimanyi singa akola ensobi agenda kuyiwayo kitaawe.
kyava aguma ninga n'omukka kati atusse abakamu bake lwakuba tebasobola kukiraba alwana bulwanyi nakyo era olwamala okukomekkereza oluyimba yayita buyisi mukazi watu n'agwa ettale muzeeyi kyava asituka ng'ogasseko ne maama badduka emisinde basobole okujja katuuti muwala waabwe waali nga wayisewo akaseera taata onoosobola otereeza akaatu kange kakolekitebo I can do something with this. yes nsobola okubaako kyenkayiyaamu Don't ask. tobuuza Hey, okay sigenda kubuuza Are you still gonna pick me up from school? kati ogenda kunkima okuva ku ssomero of course. kuva ku basketball game yange kono of course suubiza nti ogenda kikola ku mulundi guno taata ebiseera ebisinga ogamba nti ye n'otakituukiriza yagamba tewali tabu nsuubiza ngenda kukima okay nagenda mu maaso n'okulya yajja mu kisenge ky'omuto ogamba ki Yes. kano sooka okayiseewo kateeka erudda tofaayo najja musiibule Do that. njaga osimanyi nti kuyagala taako nange bwe ntyo Oh, Dad. mpozi nekya taata I'm just gonna win a basket for you tomorrow. ngenda bakubira winning basket gwe ne maama enkya kono tofaayo nze ngenda kukima bulijjo abadde amusuubizanga ngenda kukima natakituukiriza olw'emirimu gy'aba ateekeddwa okukola wabula agamba olwaliro n'omutaamu gambye tonsuubiza nga togenda kikola n'agamba olwaliro agenda kikola mu kaseera kano nga tuzze bali mu ddwaliro oli omuto bwe yafuna obuzibu amwetikka ne bamuleeta ebbali mu ddwaliro Her heart is not functioning. obuzibu obuliwo omutima gwe tegukuba bulungi kikyotegeeza Enough blood to omusawo yabagamba nti omutima gw'omwana oyo tegusobola kutambuza bulungi oxygen ng'ogasseko n'omusaayi kyogamba omwana wafe agenda kufa I'm sorry, sir. onoosonyiwa ssebo okwogera bwe ntyo The donor heart song. wabula singa tetufuna mutima mu bunnambiro Danielson, I am the senior cardiologist. n'agamba sooka oleete omusawo mulala tugenda kwetaaga second opinion kono nze senior cardiologist Exactly what I intend on getting. neetaaga second opinion gweva ku byoyogera I'll contact our chief ngenda contactinga chief cardiologist waffe oyogeremu naye kino babagambye nti omwana alina obuzibu omutima gwe guliko engeri y'ekituli tegusobola gezaako tambuza bulungi oxygen ng'ogasseko n'omusaayi mu bubiri era ne babagamba singa tebafuna mu bunambiro omutima kibasegeeza agenda kufa oli n'agamba neetaaga second opinion gwe tojja kumala All right. kakeno ono abaali wano bamukubira essimu nga bamwetaaga ku yafeesi kubanga komiti egenda okwasaganya extension gye bagenda okukola ku kyaki batuuse edda ku kanisa bamwetaaga abeeyo Building committees at the church waiting on me. building committee already yatuuse edda ku kyaki banninze Hey, mpozi n'ekirala don't worry, buddy. I'll be there to pick you up. gwe tofaayo ngenda kukima ku basketball game aya njaga osibayo tekuyagala nange bwetyo munnange nakwasekuba gyeyongereyo kanina aba building committee bamwetaaga babeeko bye badiscussinga kubanga bye bagenda ofulumya ssente zigenda okuzimba extension gye bagenda okukola ku kanisa Make it work. kale babasiibula bakwateko beeyongereyo kati bano kye beewuunya That's one way to describe it. building committee sebo Yeah, that was rough, but okusinziira ku kiteeso kye badde balina babagamba bagenda bongerako patano owokusatu a lot of it, actually. anti munaye si byangu Why they would assign a third. kyeneewuunya lwaki bathayininga third party okubanga tulwaninga ekintu kino It's territory, baby. anti bwe bityo bwe bitambula ate kugambe ki She just sent us one. batusindikire ne email Pearl. bagamba nakyala agenda okujja ayitibwa lisapal It looks bayindooza saa 2 kitundu agenda kuba atuuse 30. olwaliro lwennyini saa 2 kitundu At 2:30. agenda kujja saa 8 kitundu nti ye Day, I'm taking Eric to his basket. sigenda kubaawo nze ngenda kukima mutabani wange kuva ku basketball game Plan B. then kati wandibadde ofuna plan B I really don't think you can tell. kubanga sikiwa nti osobola ogezaako gamba manager gwe baleese owokusatu nti tosobodde kubaawo olw'ensonga mbu simanyi ogeze kima mutabani wo There's nothing I can do. kati yakubira mukazi we n'amugamba simanyi kyakkola kuba tiwali kyakkola Keep making promises and not deliver. omukazi yanyiiga n'amugamba tosobola keera ku makya n'osuubiza mutabani waffe n'otatuukiriza But I've got back-to-back meetings regarding... siganyi nandibadde nkuyambako naye ate nyina mitigi zengenda okwata ekuba okwasaganya kino gwe wasuubiza mutabani wo n'ogamba nti ogenda mukima nze nange nekola sikeju y'ebyange Bye-bye. wandibadde ofuna engeri gy'okiyiyaamu kono kale kandabe engeri gye ngenda okikola kageno waliwo manager omulala gwe babasindikidde bwe bagenda okwasaganya okuzimba extension endala ey'oku kyaki ayitibwa lisapal era zigenda okukola saa 8 kitundu nakyala yali agguse Hey, Lisa. Will do. osobola okumpita lisa All right, right now you guys got a lot of work to get. ndowooza kati mulina bingi ebyokwasaganya mmwe
nze kasooke neetoololemuko. Yaza amaaso emabega gw'otunula ki? Bobby until you're ready if need be. Absolutely not. Yamugamba asobola okubeera wali mukaku paka ngo oneetaaga kuno nkwetaaga ate lwaki nedda. Kayitwadde ebbali. Ono omwana ayitibwa Maria Hernandez yajja n'asseeka na nnyina. Namugamba akaseera kayise emabega mbadde nnyina byengobako. Era ebimu ku ebyo bye mbadde ngobako bye bino wano eno maama. College, mommy. Eyo college maama. But it's so far. Naye ate college ng'eri wala. It's so expensive. Ndaba na ya bbeeyi. And who's going to deliver the order? Ani agenda okuba nga deliveringa ebintu byaffe wano eno. Please Maama, think about it. ngenda kusaba lisi kirowoozeemuko. Nkwegayiridde bambi. Mukazi wattu ayagala genda mu college aba asomera eyo. Maama yasooka n'asirikirira. Kalina omuzannyo gwatuka essira ne gugwa kisajja kyattu bambi. Kyakwata ekkubo ne kijja nga kisembera. Bwe kituuka erudda kwe kusooka ne kimagaamaga kubanga kitawaka abadde ateekeddwa kikima. Ono yayita chief cardiologist. This is my chief cardiologist, Dr. T. Anti ono ye chief cardiologist wange. Coming. We would like a second opinion. Twandiyagadde second opinion ng'ovuddeko ono byabadde atugamba ebya mutabani waffe muwala waffe. An expert in his field. Ono yabagamba Dr. Mowa ye kakensha mu kikwatagana eky'emitima gwe tulina essaawa zino. The doctor to look at my daughter. Njagala nfune omusawo omulala agenda otunula ku nsonga ya muwala wange. Dr. Moore is one of the top cardiologists. Dr. Mowa ye omu ku ba top cardiologist abaliwo. Scan her entire file. Era ng'agamba bwe ntunudde mu fayiro ya muwala wammwe amazima gali nti diagnosis gy'akoze yeeyo tekigenda kyuka. Just need to listen to her. Wandisoose n'omuwuliriza kono gwaba amuwuliriza. Second opinion and we will get one. Nze neetaaga second opinion era ngenda gifuna. Not need another doctor. Tetwetaaga musawo mulala. I've had enough. Tufunye ekimala. If this man is one of the best in our Ono omusajja bw'aba nga yasinga essaawa zino. he will take care of our daughter. Bw'aba akugambye nti agenda kulabirira muwala waffe wandibadde alisi omwesiga. Onoosobola omufaako. I promised that I would do everything I can. Abagamba nsuubiza nja kukola kyonna ekyetaagisa okukakasa nti omwana oyo mukwasaganya nga bwe tujja tunoonya omutima. Kakati ono abaali wano ne bamusindikira message ali mu motoka. Wabula nnyina yamukubiriza n'amugamba tekiba kirungi vuga mmotoka ate nga bw'oli ku WhatsApp oba bw'oli ku social media oba nga bw'osindika message ez'enjawulo. Musatu ali kusoma alinda. In this area. Ono ali wano alabira ddala obudde bugenda kyokka mutabani wamukubira essimu amugamba owaayi. Essimu ono agenda okulya tata takwata ssimu. Ali sino yandibadde akwata essimu n'amugamba nti oba ndi mukuwo nzija oba ne takwata ssimu. Kyabulwa ekyokukola. Kati bano nga bali mu ddwaliro. Omukyala yagamba olowooza kiba kikyamusinga nkeera ku makya n'ensaba Mukama atuyamba omwana waffe afune omutima. Taata n'amubuuza lwaki kiba kikyamu. Kono okusaba Mukama batufunire omutima kiba kitegeeza tubanga abasabira omwana w'omulala afe waffe afune omutima. Ye taata yamugamba kimu. Nze omwana wange yeetaaga mutima. Nze sifaayo babagujjawa. Mwana wange yeetaaga mutima. Ekyo kye njagala omanye. Budde bwetooloola. Kati onna kyeragera okuzza amaaso aline David naye David kyabika ebirowoozo tebiri wano. I know that I popped in or Kimanyi ndabika naguddewo mu kaseera akazibu kamala. somewhere else. Bw'oba olina gy'olina ogenda gy'oteekeddwa ogenda kiryoke osobola okuŋŋamba. It's my son. Ensonga eno ekwatagana ku mutabani wange. I wants to take to his big basketball game. Mutabani wange mbadde nteekeddwa okumukima ku basketball game. Namusuubiza nti ngenda mukima. To most people, Omanyi eri abantu abasigadde kino bayinza okitwala ng'ekyokwejalabya naddala nga olina keesi kati ng'eno. to Osegera. where it should be. Naye ate ku taata munnange eba nsonga nkulu. Kisajja kyattu kyasalawo kitambule. Bw'anaaba kisanze mukuba anaakisanga. Kalisa Palo yamugamba genda. Kubanga ensonga munnaye ya mwana genda omukime togenda musuzaayo. Kali agenda okuddamu okuba essimu ya mutabani we nga mutabani we takwata. Kisajja kyattu kitambula kigenda. Kye kitabani kye kito. Ekisemberayo ddala. Kubanga alina abaana babiri ab'obulenzi. Amukubira essimu amugamba kwata essimu mutabani wange kye kigenda maaso. Kigenda okuzza amaaso bwe kiti ng'essimu evuga. Kino kirabidde mukisale kubo. Kyokka n'avuga naye ali ku ssimu. Daba nno tagali. Agenda okuzza amaaso okwagala osiba. Katonda wange. Ekyaddirira omuto yamusekulirawo ebyuma. Yamukubirawo eggaali. Musalo n'essimu gye yali akutte n'egwa ettali. Maama nyabo. Ekyaddirira
mukazi watu Kate Hernandez. Yukira ye mama wa Maria Hernandez. Zibate ziri busa. Polisi yakwate kubukujja. Agendo sitwa mashi wati okwekanya. Yalingira ba bruise. Ninga mwara we yali amukubiriza. Amugamba si kirungi vuga mmotoka nga boli ku ssimu. Bagamwa mawulira agaliwo. Kyali kizibu kukkiriza. Ninga te mutima gwa kimanyi. Yali yamugamba luliboolu. Tuda mu ddwaliro. Jajja yajja. Mama bamuyita agenda okuzza amaaso ng'omwana wali kikitanda. Yagamba tekisoboka. Maziga kataga muyitiremu awo wegini. Agamba tekisoboka kubanga omwana wange yebase kitanda awo. Kino kyatuusewo kitya bannange. Ninga akabenje tekabadde kangu. Ono yatula wansi nga takikkiriza bambi. Awo osobola okulowooza ebigambo lufukunya. Ziba teziri busa omusawo yajja. Yajja abasika n'ababulira embeera ya mutabani waabwe bwali. Abannyonnyola embeera y'omwana waabwe bwali. Mr. and Mrs. Newman, my Anti bambi mukyala mpozi ng'ogasiseko ne Mwami Newman mpitibwa Dr. Badges. condition throughout the evening Omanyi mbadde ngenda maaso n'okwekkaanya mutabani wammwe embeera gy'alimu akawungezi konna. is a traumatic brain injury. Agamba nti yafunye ekiyitibwa traumatic brain injury emanyikiddwa nga cerebral edema. Is beating very strong. Omutima gwe tetugaana gukuba. It's had a total absence of brain function. Wabula talina brain function. Obwongo bwo tebukola. Mbukiyitibwa edema. Studied his MRIs and his... Tugezezaako kebera CT scan ze, MRIs. There's no easy way to say this. Sina ngeri nyangu gyesobola bagamba kino bannange. Head injury. Wabula ekituufu kiri nti ekisago kye yafunye ku mutwe kiri irreversible. Tekisoboka kujjanjabwa. Ensonga eri nti Eric's head injury is so severe, it is very unlikely he's going to... amazima ga Katonda mugulu yafunye ebisago eby'ettabbo kamala. Kisoboka okubanga tagenda kusimattuka. True, Doc. Tekisoboka musawo leka kwogera bw'otyo munnange. Wish I had better news for you. Ngamba kale singa mbadde nnyina amawulire agasingako kulwamu. Wabula kyekyo kyensobola obbagamba. Abagambye ekisago kye yafunye ku mutwe. Brain injury gye yafunye eyitibwa cerebral edema. Bamukubye wabi oba yagudde bubi. Era n'abagamba tetuganye omutima gwe gukuba ebitundu ebisigadde ebyomubiri bikola. Wabula ekisago kye yafunye ku mutwe kireetera obwongo okuba nga tebufunctioninga era nga kiri irreversible, takyasobola kujjanjabwa. Katujja tumukumirawo ku life support tulabe. Tudde luda masekati ga sel. Maria gyali. Mpozi ng'ogasseko ne bano bambi abalina omwana waabwe. Bwe twogera essaawa zino omwana ye yeetaaga mutima. Mbeera gy'alimu si nnungi. Mutima guliko ebituli. Tegusobola gezaako kutambuza na kuflowinga musaayi mubiri na kusaturatinga oxygen bulungi nnyo. Naye bamutadde awo ku byuma balindeko. Kiro ne bano balina okulinda balabe. Naye ng'omusawo aba atulidde. Kiri gye muli okubeerawo ne musaba ne mukola ki ne mukola ki. Wabula okusinziira ku professional ye ate nga eno ye area of expertise ye yabatulire n'ababulira amazima. Then ekinaaba kituusewo omwana bw'anaabazza engulu yajja kiyita kyamagero. Wabula okusinziira ku bukugu bw'ayina akomekeredde abagamba oyo omwana ayinza obutadda ngulu. Ono omukazi wattu agenda okudda ewaka. Yasika ne baluwa ezimu nga zigamba nti baludde okusasula ensimbi. Baba banja sete za loodi. Bano bajjanga mu ddwaliro. Kakino mama ayina be yali ayogera nabo nga kuliko ne Dr. Badges. Anti oli mu nkirabo oli mugumu mukyala. Lodi bamutumya najja David. This is my husband, David. Ono bawa nga ayitibwa David. Mayberry from the... Ono mwami ayitibwa Maryberry. Ava Kaloko Ogani. Donor Center. Anti kitalo nnyo kusyako kye kyatukawo eri mutabani wo kiki? Agamba nti omwana wange yafunye akabenje olw'ensonga nti teenager mu kifo ky'ovuga emmotoka yabadde afa ku kusindika message. Kati olinga ngamba nti essaawa zino ngabe eby'omunda bya mutabani wange. Tosobola gezaako kutegeera ngeri gye kikalubo gyendi.
It's been more than a week. Tusuuziza mu wiki. No change in Eric's condition. Tewaliwo nkyukakyuka ku mbeera ya mwana wammwe. Age, the law gives the hospital. Era nga amazima gali nti singa omwana oyo amala wiiki ng'ali ku kitanda ekyo, amateeka gatuwa obuyinza omwana oyo mujja ku byuma. Sooka olize ki kyayogera ku kyaki. Oyagala bamutagule bamuyuze bamuggyemu ebyomunda. Tobakkiriza taata. Agenda kuzuukuka manzi ekimanyi agenda kuzuukuka. Maama naawe tomuwaayo. Tewali agenda kukwata ku mwana wange. Kagenda ebiseera bisinga kasaba kiraba nti dda mbutuufu omuntu ali ku kitanda tagenda kusobola kudda bulungi ngulu. Bakusaba gwe nnyini muntu ne bagamba twandiyagadde ebyomunda bwe babikyali biramu. To be preserving, waliwo ababa babyetaaga. Tusobola biwa ababa babyetaaga. Ne bagamba naso ye maama abadda kugamba kkiriza kubanga wiiki namba. Mazima ogenda kukkiriza batwale organiza mutabani wange ono waffe si wo weka nange wange. I wanted him to be okay. Nze nange mbadde njagala omwana waffe abeera okay. I wanted to hear him say Mbadde njagala okumuwulira ng'ayogera erinnya lyange big smile. ng'asanyukira nga bw'amwenya. Nange mbyagala. Wabula It's not God's plan. zino si ze ntegeka za Mukama. Kye twagala si kyagenda otuwa. Maama entegeka za Mukama mutuufu tiziyinza kubeera ntegeka za Mukama. Obadde otya? Gwe sooka olindeko ate. Mu bantu bonna gwe muntu eyandibadde tagenda maaso nakwemulugunya nsonga ya Mukama kubanga gw'oli pasita mulambirira. Mu bantu bonna lisi wandibadde ogezaako otegeera Mukama bw'akolamu ebintu bye. Somebody somewhere needs. Omuntu omu mu kifo ekimu yeetaaga Eric. Yeetaaga obuyambi bwa mutabani waffe. We have to let him go. Tuteekeddwa ogezaako ffe okumuta. Ekyo kyo kyegamba. So that God can do his will. Tuteekeddwa okumuta Mukama asobole ogezaako okukolawo nga bw'asazeewo oba bw'anaaba asazeewo. Nedda. Y'omwami agamba nedda. Wabula amugambye ate mu bantu bonna tewandikedde ku makya ne weemulugunya mu nsonga ezo ez'entegeka za Mukama. Kuba kati gw'oli senior pastor. Wandibadde alisi gw'okimanya. Era n'amugamba nti omuntu omu mu kifo ekimu yonna gy'ali yeetaaga obuyambi bwa mutabani waffe. Nze ngamba twandibadde tumuta omwana ne tulaka Mukama n'asalawo. Tudde bali mu kkooti. Ono mukazi wattu baamuleeta mu kkooti. I'm sorry. Bamugamba omanyi obuzibu bw'oleese gwe. Mazima nga tusobola gezaako okukwata simu osooka ogiteeka ebbali mu kaseera akatono. Era ng'agamba nandiyagadde ogezaako kusenteesinga mu ddakiika eno yennyini. Wabula sisobola. Engeri gye tusobola ogezaako okomekkereza abavubuka okulekerawo okusindika meseji kubeera ku WhatsApp nga bw'ovuga emmotoka kwe kubayigiriza. Bambi nkusaba onsonyiwe. Niye njagala kudda waka. Waliwo omwana wa myaka 12 ali ku kitanda alwana kudda ngulu oyo gw'olaba bambi. Togenda kuddaka olwaleero n'ennaku ezirako togenda kuddaka. Era essaawa zino yabaga bamutwale mu juvenile detention center gy'agenda okuva nga bw'ajja okwoza omusango. Mama yatuuke wali muwala we kyava asooka amusimba akafumito bannange. Ne muzeeyi yajja poliisi negamba gwe yitawo. Kiryoke mwana wange. Maama bambi. Katonda wattu. Mu kaseera kano nga tuzze bali mu ddwaliro. David aba atudde bali asiriikiridde. Ziba teziri busa nakyala yakwata ekkubo najja. Yajja musika ne we yali atudde. Tudde bwana asiriikiridde. Teresa told me what happened. Teresa yambulidde ebyatuuseewo. Kituufu. Si baagala kunzijjako mwana wange maama. You want him to help save lives. Anti baagala at least agezeeko okuyamba otaasa obulamu. So you think it's okay too? Kati olowooza kiri okay? Omwana we bamutwale bamuggyemu ebyomunda. No. Nedda sigamba nti kiri okay. Mama. That's exactly what you and Teresa are saying. Anti gwe ne Teresa kye mwagala okuŋŋamba kiri okay. They should never let that organ donor coordinator come into this room. Mu butuufu teyandiresera musajja oyo simanyi ayagala organize kuyingira mu kisenge eyo. The right thing for who?
yakoze ekintu ekituufu ko n'eryani Never met. Someone who deserves to live more than my son. omuntu agwana okubeerawo n'okusinga mutabani wange mwe kye muŋŋamba. He never believed in his organ donation. Ye taata ali wabino ebitu tabikkiririzaamu ebyokubanga bagaba organize. Kituufu. Times your father has discussed Enfunda ezisingira ddala kitaawo abadde agenda maaso n'okuyombesa ensonga y'ogaba ebintu by'omunda eby'abantu. principles. Ayinza okuba abadde akyogera ng'ogasseeko ne spiritually ng'asobola okyogera naye ate waliwo principles. Times in the Bible where the Lord Ne mu Bayibuli the importance of preserving life. waliwo Katonda w'agambira omugaso gw'okutaasa obulamu. Kati lwaki mwogera ku bulamu bw'omulala temwogera ku bulamu bwa mutabani wange? Kuno bwa mutabani wo tebukyali. But unfortunately, it's the answer none of us wants to hear. Ekyennaku essaawa zino si kyekibuuzo kwegamba kye tusobola okweyanukula. I love you. Njaga okimanye nti kwagala mutabani. And I love Eric so much. Era ne muzukulu wange mwagala. Mwagala okukamala. Don't let his life end this way. Wabula toleka bulamu bwa mwana we bukomekere bwe buti. Let his life have a purpose. Leka obulamu bwe bubeere n'omugaso. Osekera. Even in death. Ne bw'anaaba afudde at least afe nga wa mugaso. Nze kye kibadde kindese okugamba. Yajja amusiibule. Musaatu baabi bimuweddeko. Ekituufu akimanyi. Kisirwa kubanga tayagala kumuta. Twakwate kumwe tudde erudda. N'omukazi wattu yajja bambi. Yagamba ono ddeeka. Nayitawo n'ayolekera ebbali. Yajja. Ekirungi mukazi mukkiriza. Kyava atula ku mmeeza n'agamba amaziga tegalina kye gagenda kunnyamba. Kwe kwewombeeka n'asalawo asabe Mukama. And her sin has separated her from you. Yamugamba Mukama nkimanyi omwana wange. Please send your... Tetuganyi mwonoonyi era okwonoona kwe kutwawukanyiza okuva gy'ali. But she begged your forgiveness. N'esaawa zino nkugamba. Bambi wandibadde okimanya si mubi. And she walk in your will all the days. Mbadde nsaba at least ogezeeko mubeererawo. Abe ng'asobola okusaba okusonyibwako. Omuyamba ayite mu kino munayo Mukama. Nkusaabusabye Mukama. Bajja ne basaba naye wamu. Time I held your hand. Esaawa zino nkutta omukono gwo. I kept asking you, squeeze my finger. Era nga nkusaba onyige engalo zange. Squeeze his finger. Bambi nkusaba nyige engalo zange manye nti wooli saagala kuwaayo. Squeeze it so hard. Nkusaba ozinyige. Squeeze his finger, son. Nkusaba onyige engalo zange mutabani. Niye ne bwana asaba atya. Amusaba nyige engalo ze tazinyiga. Lord, Mukama, I have thanked you every day. nkwebazizza buli lunaku na buli kimu kyonna. But it's so hard to forgive you for taking it away. I'm so sorry. Yalina okukita teyalina kyakola. Mariza n'akwateko n'assayininga empapula. N'assaako omukono buterevu n'azissaayo erudda. Teyalina kyakola musaatu bambi. Bwe batyo balina okumuyisaawo bamutwale. Bakikoze bisobole okugenda amaaso n'okuyamba abalala ensigo, mitima, bibumba. Kakano no gye yali ziba tezirewusa bagenda okuzza amaaso okwekanya. Waliwo omukyala eyajja n'abatemyako n'akamwenyu ng'ali agamba nti afunye amawulire amasufu bambi. Kirabika bagenda kufuna omutima
g'omwana waabwe. The Lord is compassionate and gracious. None of us lives to Baakwatikubo ne bajja nga basabira omuto atwalibwa. himself. If we live, Baamuyisawo basobole okugezaako omwolekeza mu theatre. so then whether Noono baamuyisawo basobole okugezaako omutwala mu theatre gye bagenda omulongooseza. Ebiseera ebisinga baba beetaaga omutima olugujja eri baguyise buyisi ng'obudde bukyali basobole okugutuuza we bagenda okugutuuza. in Christ died and lived again, Baabano woba ne bano tebakikkiriza the Lord of nti mu kaseera kano baali bagenda kufuna omutima. the living. Kyali kizibu kukkiriza bambi. Yea, though I walk through the Wabula ono ye mukazi wattu I shall ye ensonga ze zikyakalubye. allow out with Tebiina we byatuuse bakyali mu kutoba nabyo okulaba we bagenda biggusa naye bikyakalubye. comfort me. See now, buddy. Anti Buladi Past the two muto yasibula muto we hours, ne maama n'akwata ekkubo n'asibula mutabani we bambi. my cup runs over. Taata yatula ebbali nga takikkiriza. Baby, I will see you. Mutabani we omuto okamala. Mutabani we omuto Always love you. agamba munaye mutabani nkimanyi gy'olaze nja kuba nkusiikana mu bbanga etali lya wala. Era nga ky'obumanya nti bbanga lyonna ngenda kubanga nkwagala mu mutima gwange. Ne bwe kunaabanga kusubwa nja kubanga nkusubwa akaseera konna bambi. Taata bonna baakaaba tiwali kyakola mu kaseera ako. Ne jjajja omukyala yakwateko bajja asobola okugezaako omusiibula yamukwatako erudda amuweta ninga kirabika kiwedde kyo. Balina okukwateko bamuyise bamwolekeze. Nono kennyini bamuyisawo ne bamuteeka munda kwe kuzzaawo akaggi. Bamututte kati nno bagambye agenda kubeera mu juvenile detention center gye batera osibira abo ababeera mu myaka emito gye bajja okumujja then balyoke bamutwale ng'atandika okuwoza. Bano basaba kimu omutima gwe baleese kubanga ebiseera ebisinga omutima sebo gusobola okurejectinga omubiri ne bwevanga ebisigadde byonna babipimye nga biryoke nga gwe mutima gwoteekeddwa okubeera nagwo oba gwe bateekeddwa okuteekamu. There is a possibility omutima okurejectinga omubiri. So kati olina saba erudda nga bagamba Yesu yagamba nti nze mazuukira nze bulamu eri abo abalinzikiririzaamu balibeerawo ku nsi ne bwe baliba bafudde yenna aliba anzikiririzaamu talifa alibeerawo ku nsi lubeerera. Bye bigambo bibadde erudda. Bwe batyo bajja ebisigadde nga bamaze okukolebwa baakwateko ne beetika mayiti y'omutwe ne bagireeta nga balina okumuziika. Thank you. Yeah. Ewaka watuuka essira ne wabeerawo okuyongoberwa, wabeerawo ekiyongobero. Bonna bali mu nnaku eteekanika. Dining yali etulako abantu 4 kati etulako abantu 3. Ono bamugamba ali omukulu. Ninga mbutuufu talina na ngeri gy'asobola kutandika kulya kubanga obudde bwe obusinga bonna yabumalanga ne muto we. Ati muleke omwana muleke. Ono yamugamba muleke agende. Kakati Yeah, he said he wants you to call him back to discuss you coming kitaawe yaŋŋambye ekkubira essimu olina okuddayo installation. mugezeeko okudisikasinga engeri gye mugenda okuinstolingamu bye bagenda ozimba ebipya. I don't know if I'm ready to go back to work. Simanyi oba ndi mwetegefu okudda ku mulimu. I know you don't want to hear this. Nkimanyi toyagala kuwulira kye ŋŋenda kugamba wabula ŋŋenda kusaba owulize David. All grieving, Ffenna tuli mu kukungubaga but we have to move on. naye tulina okugezaako tambuza obulamu. Wakyaliwo abeesigamye ku ffe. Focusing back on the church. Bw'ona ofokasinga ku kkanisa nkakasa ojja kuba mu ngeri oke. Kimanyi si kyangu Besides, I already told him. naye kyana namugambye dda nti ogenda kuyitirayo kasoda waage.
namugambye dogenda genda. Check on Junior. Kangene nsooka enkebereku mwana. Ngene enkebereku Junior. Ninga munaye ensonga tobeera wano beezibu oti kwate kubo gende. Ono bali bamaze omukola operation ekyewunyisa yatereera. Ono yakwate kuba jamusikade. He says that your body's accepting your new heart. Ekyewunyisa omusawo atugambye nti omubiri gwe gutandise okukkiriza omutima omupya gwe bakutaddemu. This is God's work, baby. Mu butuufu kuno kukola kwa Mukama. Bino byonna Mukama. Sala zaffe ze twasaba Mukama ziba teziri bwese essimu nevuga. Kati omusawo atuleetaaga agenda ku kanisa. Waliwo n'essimu ng'evuze. Hello? This is Detective Boyd. Nze Detective Boyd. The lead detective handling the case. Nze leading detective mu musango gwa Maria Hernandez. My deepest condolences to Mu kusooka ngenda sooka kubagize munayo bitalo nnyo okusyako ebyatukawo eri mutabani wo. you. How can I help you? Kati nkuyamba entya detective? We now have evidence that we can. Yagamba essaawa zo tulina obukakafu obusobola okugezaako sibya Hernandez. Maria Hernandez. Maria Hernandez. Maria Hernandez That is the name of the minor that ly'erinnya ly'omwana ono omuto texting and driving. eyakoona mutabani wo. Yali atekisinga ate bw'avuga. I'm sorry, sir. But the subject is a minor. N'agamba naye ate yali traffic accident. The name. Kono yes. The DA should be contacting you, sir. Can you at least tell me her age? Osobola okumbulira detective. Was 17 years old. Yalina emyaka 17 egy'obukulu. So young. Okay. Kakati byamusobera. What is she being charged with? I thought Bagenda muvunaana ki kye njagala okutegeera. son was a traffic accident. Anti mutabani wo tetugana yabadde mu traffic accident. Oh, criminal negligence. Wabula tusobola okugezaako pressing ekiyitibwa criminal negligence. The charges. Okuvuga at the same time ng'ogenda maaso n'okutekisinga. You go to prison. Well, Singa gumusinga agenda mukomera. an adult. Anti ono district Anton agenda musango kugupressinga kumukyajinga nga mukulu. I guess I By the time ndowooza wanavirayo ng'afukidde ddala kati mukazi mukulu. Kubanga sebo guno omuzannyo guno omusango si gwa kuzannya. thank you for your time, sir. Webala akadde k'obadde ompadde. Yamugamba nti My condolences. district Anton agenda kukubira essimu. Akubira ebisigadde nga bwe kigenda otambula. Naye munayo bitalo. Kyuka n'omwana myaka 17. The programs for the installation service go to the printers tomorrow, David. If you Yakwate kuba najja erudda mu kanisa. change your Kitaawe ng'agenda maaso n'okumunyonyola ebitunga bigenda otambula program nga bwe zigenda otambula ez'okuba nga bayinstallinga n'okuzimba extension gye bagenda okuzimba naye nga kirabika ebirowoozo tebiriiyo. David n'agamba mpulira. Okay. He's on the agenda, the new construction project. Yagamba kakirabika ndowooza ekiri ku agenda kwe kuzimba project empya. through this church. So I tell you what, we're going to let him make all future decisions. Ebisigadde kati okusinza nti ono yagenda obikwasaganya tumuleke yagenda okukola future decisions. It was like yesterday. Sooka olindeko. 1 second, sister. Lindako taata alabika nga agenda okuwummula obuweereza. Ono yajja musikane taata enjogera yalinga agamba tagenda nakudda mu kanisa. What's that about? Ekyo kibadde ku ki byoyogedde ebyaki? New construction was your idea. Bino ebyokuzimba ekinanka ekipya kyali kirowoozo kyo kyokka ate obindekera. And I have no doubt in my mind that the new Nze siina kubuusabuusa nti kyonna ekigenda ozimbibwa ekipya ogenda sobola okikwasaganya era ojja kiddukanya. been the lead on it anyhow. Katonda wange You're just leaving? kyogamba ogenda fuluma bufulumya ogende bw'otyo. When this happened? Kino kyatuusewo ddi? Proverbs 3, 5, and 6. Ojjukira Proverbs Lord, with all your heart and lean not on your own understanding. nti kwegamba sembera gye ndi n'omutima gwo gwonna You will set your path. teweesigama kutegeera wako singa ogezaako okunzikiririzaamu n'ontegeera njasobola okuggulirawo ekkubo ettuufu mw'onootambulira. Nkugamba byenkugamba gompoleza Proverbs ngero. But the Lord's work is still yet to be done. Tetuganya olina ebizibu ebyatukawo. Mutabani wo yafa muzzukulu wange naye ate emirimu gya Mukama girina osigala nga gigenda mu maaso. Ekyo kye njagala okutegeeza. Tulina osigala nga tuli mu buweereza. Newankubadde ekizibu kiba kituusewo gye tuli naye tulina osigala nga tutambuza n'okuweereza eri abantu ba Mukama n'okutambuza emirimu gya Mukama. Kati ono mukazi wattu Kate Hernandez buli lwafunamu akakisa afukamira wansi ku maviivi ge.
Lord, I ask that you send us a blessing. N'asaba Mukama. Someone at the end. N'amugamba nkusaba ekintu kimu. Njagala osindike malayika yo. Eri abantu bonna bonna abatunudde muwala wange nga ekibi. Aliso balage ekitangaala nti muwala wange si mubi. Kyenkusaba Mukama. Yajja. For you, Ed. I wish there was something I could do. Nsubira kale singa mbadde nnyina omulimu gwesobola okukwasa n'okola. In construction 40 years ago. Omanyi kitange yatandika ekiyitibwa Daniel Constructions emyaka ena egiyise emabega. Danielson. Era nga abasinga bonna baali bakozi bakyalibe. Wabula ekisinga okunyiiza bw'olinamu abasinga bonna si bava ku sayidi ya gavumenti. Bameka ababeera mu nsi yaffe abatuuze b'eggwanga abali ku kimu. Bano bonna si bo batuuze. Oyagala okumanya lwaki teri ayagala kukozesa. Ensonga yeesigamye ku ggwe. Buli kaseera obaako n'ebikunyiizizza. Buli kaseera oba n'ennugu oyombesa abantu ng'obateekako ebizibu byo. I've got a lot to be thankful for. Wandibadde weebaza ne Mukama kono mwebaze. Esaawa zino ngenda kufayiringa bankruptcy mu weeks 4. Muwala wo yakafuna omutima. Ogwo mukise kuva eri Mukama wandibadde ofukamira na kino otandika kuba ttendo. Kyogamba bizinesi y'okubeera eyakabi obadde ofukamira n'osaba kyegamba. Abantu butamanya. Mukama yatugamba nti singa tusaba kijja kutuweebwa. Buli lunaku nze nsaba. Buli lunaku nsaba. Kyengenda okukolera. Nyina kyali wange. Bagenda kuba bakola extension ku kanisa ye. Essaawa zo nyina emirimu mingi sisobola gezaako gukola ogwo. Kyensobola okukolera kuli komendinga genda okola ogwo. Webale. Amugambye nti wandibadde weebaza n'okwebaza. Kubanga guno mukisa gw'amaanyi kuva eri Mukama. Muwala wo yafunye omutima. Leave your anger in the truck. Obusungu bwo bw'oba ogenda osisinkana abantu bano obusungu bwo buleke mu mmotoka. Kyenkusaba. Bw'oba ogenda osisinkana abantu bano obusungu bwo buleke mu mmotoka. That's a good spot for that playground when you were. Kati essaawa zino baali balinda contractor. Ebisinga byonna bimaze okubeera approved. Mr. Danielson, right? Anti Mr. Danielson yegwe. Wasn't really expecting a building that. Mbadde sisuubira kusiikanawo kizimbe naba kino mu kifunga kino. Anti munaye Mukama, ye Mukama ebintu byabikola. Essaawa zino njagala osooka ojjola project gye twagala tukolereko. Able to make it clear to you. I know what his vision is, direction he's headed. Mr. Danielson. Mr. Danielson. Thanks for coming out. Webale kujja ne pastor. Need any work done around here. Kati siraba mirimu ki gye mwetaaga okukola waneeno. Okay. Kale. No, let's dive right in. Oyagala tandikirawo. Plans are to build out this. Pulaani zaffe za kubanga tubaako ke tuzimba waneeno. Addition right here. Tugenda teeka addition awo wennyini. It's a pretty big job. Mulimu nga mukulu era ddala. Ugenda kubeera expensive. See proof of funds before we get. Nyino soko kakasa nti fund zimuziina nga sinaba kutandika. Kubanga siagala kumalira budde. Tiwali akuyise wano kumalira budde seo Mr. Danielson. But only if we offer you the job will we show you any documents. Niyo omulimu tugukuwa. Bw'oba ogamba nti omulimu tugenda gukuwa nga tumaze kulaga nti budget yaffe eri bweti. Then wandibadde okireka. Azaleeta amalala. I'm probably not the man for this. Oba osanga sinze musajja ateekeddwa kukola mulimu guno. Obuzibu yemati amuleke. He's the last one on the list. Oyo nno yasembayo ku list. Muleke. Tajja kujja ssebo atumanyire bw'atyo. Abagambi balina omulaga proof of fund. Okakasa mu ssente baziina ezinasobola okuzimba kye baagala. Kubanga aliwo muleeta okuzimba ng'ate tebalina na ssente. No. And what about church? He knew we were going to church today. He needs. Ono yali abuuza mutabani w'omukulu ne bagamba mutabani w'omukulu afulumye omwagenze vuga kalonda aganya. N'agamba kadda mbutuufu yategedde tulina ogenda mu kkanisa olwaliro. Ayinza atyo ogenda musimanyi kuvuga kalonda aganya. Tudde bali mu kanisa. Tells us that in our Father's house there are many rooms. If it were not so would I have told you. Agamba nti okusinziira ku Bayibuli yatugamba Mukama yatugamba nti waliyo rooms nnyingi mu nnyumba ya Mukama. Come back and welcome you into my. Nkimanya ntya. You also. Yagamba nti akutte kubo genda tuteekera waggulu eyo. Bwana amalo tuteekera then alyoka ajja atukime. Atutwale atwanjule maaso ga Mukama. Yatutekedde kubanga naye essaawa zino gyali Yesu Kristo.
lodi abeera ne mu kanisa naye nga si yalimu. Tudde no mu semitale. Kano kaseera katube kavudde waka kakote bukwashikubo kujja ludda. Kaze ku ntana ya muto waako. Kali awo. Ziba teziri bosi abakwate kubo ne bajja. Junior. Waye gwe Junior. Bakomyewo okuvaayo eri. Junior. Listen, son, we understand that you need space. Tukisegera nti weetaaga space. Know before you leave this house. Wabula kyetaaga liso otugambe bifo nga tonabafuluma. We got your note, baby, but Twafunye nooti yo tetugaana naye. mission. Era still oteekeddwa seeking permission toyinza genda bugenzi bw'otyo. care. Mufaayo ki? What'd you say? Kiki ogambye? Some dad? Dada ofaayo. Did him? Omumisinga ddala. Oh, Eric, you're sorry for not being there that day to pick him up like... Wali okutteko n'ogendako ku ntaana ye ne weetonda okubanga tewasobola kumukima ku lunaku olwo kubanga bwali buvunaanyizibwa bwo. Wali obaddeko awo n'ogenda ku ntaana ye ne weetonda. Amazima gali nti mumisinga omwana wange. Ono yabulwa kyamugamba kubanga akima kituufu amumisinga. Tudde erudda. Nabagambye tuli ka inspiration, tuli ka religious drama. Video inspirations nga bulijjo. Hi, may I speak with your school counselor, please? Njagala kwogera ne school counselor bambi we kiba kisoboka mumpeeko. Tudde bali. Mukazi watu bambi. Bise bisinga abeera bubeezaawo ng'atudde. Why? What is this? Bino biki byoliko? Junior school counselor has arranged for me Anti waliwo junior school counselor yatuteekedde texting one. tusobole okwate ku bugenda okubulirira abaana ku nsonga z'ebizibu ebiva mu kusindika message nga bw'ovuga. Kubeera ku ssimu nga bw'ovuga. Respect. What? I mean, I'm sorry, but that's not fair. N'onsonyiwa naye ekyo si kya bwenkanya. Is it fair a teenager texted him her phone killed Eric? Is that fair? Gwe ddala mbutuufu kiri fair kya bwenkanya omwana okubanga yavuga emmotoka nga bw'ali ku ssimu natta omwana waffe. Is it fit to take Eric from us? Is that fair? Ddala mbutuufu kiri fair Mukama okeera ku makya n'atuggyako omwana waffe. Tell me, how is running down there and telling these kids Kati mbuulire okwate ku bugenda osisiika n'abaana bano. is part of God's plan? Engeri gye kigenda okubeera nga ntegeka ya Mukama. What are they supposed to learn from? Simanyi naawe nze tomboggolera otyo tomboggolera. Wulira. I don't know if they're going to learn anything. Simanyi oba abaana bano balina kye bagenda okuyiga. I don't know. Simanyi oba banayiga oba tebaayige. Wabula kye mmanyi kiri kimu. I'm going down there. Nze ngenda gendayo enkya. And era reach one. Ne bwe naafunayo omwana omu ne muyigiriza n'ayiga n'amanya. They will reach omwana oyo ajja sobola otuuka ku munne ne munne atuuke ku munne eyo chain nja kubaako bentaasizza. No. Nkimanyi. My son's death. Nti okufa kwa mutabani wange si kwa bbule. Si kwa bbule. Kumpadde ekyokuyiga n'okubaako kyenjigiriza eri abasigadde. Kyenjagala omanyi. Era bw'amalizo bimugamba n'akwate kubona tambula n'agenda. Mukazi watu agenda okuzza amaaso okwekkaanya nga kirabika nno baali bamusayininze nga bamwetaaga. Ono bw'abeera mu komera ebiseera ebisinga babaleetera faaza najja n'abasabira. Die every day. Ono yagamba abaana bangi abafa Texting. buli lunaku. And 21% of teen drivers involved in fatal accidents were distracted by their cell phone. Agamba nti 21% abavubuka abafuna obuzibu ne bakoonebwa abamotoka oba siki ne bakoona bibawo lwa nsonga babeera distracted n'amasimu gaabwe. Was texting and driving. Mwana wange yafa naye nga yakoonebwa emmotoka eyalimu omwana ow'obuwala myaka mito yali agivuga nga bw'asindika message ali ku ssimu. Yagamba tekiba kirungi vuga mmotoka nga bw'okozesa essimu yo. Vuga emmotoka otuke w'otuuse opaakinge okole by'oyagala
tiri agenda kugaana. while driving pledge. Mbadde ngenda basaba tweyame tulayire essaawa eno yennyini abamu ku abo tulayire mbuteri kuvuga motoka ng'ate bw'okutte n'essimu. Njaga mulowooze ku bino. Donor. Each one of you in this very room. Era n'abagamba kijja kuba kirungi singa oba ofunye obuzibu njagala mulowooze ku ky'okubeera baddoona. So. Mwenna abali wano ku mwenna musobola otaasa obulamu bw'abantu 8 nga mutabani wange bwe yakikola. Signing up. Would you raise your hands? Yenna omwetegefu genda maaso n'okola kino njagala owanika omukono. Baawuliriza bambi. Abadde asuubira kufunayo omu yekka. Ekyewuunyisa bonna baawanika emikono. Kusya ku bigambo byayogedde bambi. Ate nga ali inspired by true events. Niwankubadde kyali kya bulumi gyali. Ni tekimugaanyi kikozesa nga advantage nnungi. Kubaako ngeri gy'atereeza mu ggwanga. Man, the first interest payment on this loan is due soon and we have not even driven the first. Amazima ga Katonda mu ggulu bino ebintu no bitandise okugira. First entry yatuuse dda tulina kye twakoze kiri awo kikulu. Ba contractors zino bonna bali booked. Waliyo omu atali booked? No. Nedda. Oyo omusajja nze sigenda kukolagana ne musajja wa mpisa mbi. Nedda sebo. Wuliriza. Obviously has some issues. Yamugamba tetuganye omusajja alina issues kuno era dda mbutuufu alina. The air rentals yesterday. Nagenze ne njogera ne Eddie olwajjo. It's absolutely the best contract. Nangamba nti essaawa zino ye musajja kati best contract aliwo. There's more. Contractor. Sooka wulize waliwo ebirala. See, olaba? Mr. Danielson on the service. Mr. Danielson kungulu kuno ayinza okubeera nga ali rigged kwegamba ali abo bwatyo. Ne munda kati tetuganya ayinza okubaamu akatooto naye. But you know, in talking to Ed, I find out that the guy. Nakizudde nti guys ayina ebizibu. Struggling for one. Agezaako toba kwetereeza ayina malooni. Kyakubiri ayina n'ebizibu okuva mu famire mwennyini. Tuteekeddwa ogezaako okukola ne contractor. Ayagala okukola naffe. Yagamba nti oba osanga ekyo kijja kuleeta okubeera comfortable. Naye wuliriza kino. Ffe tuli bantu ba Mukama. Yagamba nti ffe tetwerondera kubo lye twagala, Mukama yatulondera. Tugenda wa Mukama gy'atugambye gye tuba tulaga, si gye tweyagaliza. Ne bwe kibanga kituleetera okubeera uncomfortable, tugenda ku kkubo Mukama ly'aba atulaze. Bw'abanga ono gw'atulaze, tiwali kyakukola. Era nga nkimanyi mu bbanga tono ogenda kukola ekituufu. That would be the address of Danielson Construction. Anti eyo nkwada address ya Danielson wajja abeera. Amugambye nti gwe kyoyagala ekinakuleetera okubeera comfortable kyoyagala. Wabula essaawa zino si kyekiriwo. Mukama ffe engeri gye tuli abantu ba Mukama tuweereza Mukama, tukola mirimu gya Mukama. Mukama ye atulaga kyayagala. Ne bwe kiba kigenda kuleetera okubeera uncomfortable, ly'ekkubo ly'aba ayagala okwate. Kati wabanga ye musajja gwatulaze nti yaliwo yekka, kiba kitegeeza tewali kyakola tulina omusiikana. Onagera okuzza amaaso nga pasita amulumbye. Anti bwe bali munnange. I thought it was pretty clear that I wasn't interested in you. Nabagambye seetaaga mirimu gyammwe. The job was probably not. Wagambye nti oba osanga omulimu sigu gw'oteekeddwa okukola. Bw'ogamba nti oba osanga kiba kitegeeza otuwa chance ez'okuddamu okugezaako gy'oli. To be honest, I'm pretty busy around here. Mazima gali nti ndi busy. Leka kulimba. David Reynolds on the way over here. Before nga siraba kwata kubo njogedde ne Ed Reynolds okujja wano. Nambulira nti olina ebikuteganya. Nangamba naye kyakyanyumiriza nti gwe musajja ajja osobola okukola omulimu gwange gugwe mbudde ate ogukole nga bwe ngwetaaga. Mbadde nsaba twerabira ebyaliwo olunaku luli. Tutandike bujja. Kubanga waliwo ebintu bingi bye tusobola okugezaako okwasaganya nga tuli ffe mbiriri. Olabye otya? Nkusaabusabi. Mr. Danielson. Pastor Newman. Pitibwa Pastor Newman. Neetaaga contractor. Katonda wange. Yasooka n'aseekerera. Kino Katonda alina engeri gy'akolamu ebintu bye. Omwana eyafa ne bamugyamu omutima baagwa muwala w'ono. Kyokka ne bano basiikanye. She'd be singing by now. But she's tired. These things, they take time. Listen, the doctor even... Yandibadde ayimba essaawa zino kono munnaye bitwala obudde. Abasawo baagamba nti ajja kuba awonye. Ono n'akyakaaba muwala waayimbe. Turn for anyone, especially your daughter. Look, I just want to hear my baby. Njagala kuwulira omwana wange ng'avaamu eddoboozi lye. God and Michelle are going to know when she can... Anti Katonda ng'ogasseko ne Michelle bwe bajja osalawo bamanye ddi lw'anaddamu okuyimba. Essaawa zo tosobola musindikiriza.
genda okujja wano ng'ayambuka madala asuulayo. Kwe kujja asooka amulabe. Yeah. Yeah, I got it. Mbifunye, mbitegedde. You okay? Simanyi oli bulungi gwe. Yeah. Yes, ndi fine, nja kubeera okay. Okay. Kale bw'oba ojja kubeera okay? I invited your mom and dad over. Nayise maama wo ne taata wo bajje tusobole okulyamu ekyeggulo ffenna. Just thought that we could all use some time together. Nalowooza nti oba osanga tuyinza okwetaagamu akadde ffenna. It's just that. Kiri nti. So just call. Remember that third party manager I talked to? Ojjukira ku manager oli gwe nagamba third party manager gwe baleeta. Yeah. She called and yakubye essimu the dinner to discuss. N'agamba nti ayagala tusiikane tukukye eggulo. Waliwo ebintu byayagala okwapruvingako asobole okugezaako biweereza bakama baffe basalewo tutandika ddi. Then kati bwe kiba bwekityo tewali tabu. I have to. Nyina ogendayo. Ever since the accident, I've been. Kubanga okuva ku accident lwe yatuukawo mbadde mwepena. I will call mom and dad. Ngenda kubira mama ne taata. Then mbagambe bikasolinga tujja kitegekola tekina buzibu. No. Namugamba nedda tekikwetaagisa bikasolinga. Yeah, you said late dinner. Right. Ogambye ndowooza late dinner. Si bwe kiri? To the restaurant, have appetite. Nsobola oluvannyuma nga tumaliriza mu restaurant n'eziruka n'enzija ne tulya ekyeggulo kyaffe nga family. Kubanga nakyo tukyetaaga ekyokubeera ewamu. Koye kaali. Ati bwe bali munnange. Tandise okubanga akomaakomawoko mu ngeri oba endala. Yakwate kubo n'asooka asobola okweyongerayo. Ono omukazi wattu abeerawo nassa n'awulira nga ssa awulira okulumizibwa mu kifuba. Wait. Lindako. Bw'oba olina kye weetaaga leka nkikufunire. Thanks, Mom. Weebale maama. You know, I am so sorry that you heard that discussion. Nkimanyi era nsonyiwa okubanga owulidde emboozi gye tubadde tunyumya. Nowadays, your father, he really does love you. He just doesn't know. Taata waakwagala just lwakubanga tamanyi ki kyateekeddwa kukola mu kaseera kati nga kano. Mom, I just don't think I can ever see. Maama sikiwa nti nsobola okuddamu okuyimba nateera. I can barely get from my bedroom. Olaba sisobola kuva mu buliri bwange kujja tuula mu ntebe nga sizirikidde wakati awo nga nzija. Bulumi bukyali bw'amaanyi. Ever want to sing again? Simanyi na kumanya oba neetaaga okuddamu okuyimba nateera. Mwana wange toyogera bw'otyo munnange. Toyogera bw'otyo. Give you the most amazing gift. Gwe ekirabo ekikyasinze. Give you that gift for. Mukama yakuwadde obulamu. At least wandibadde ogezaako okulaga n'osiima obulamu obwo gye bwava. He's going to be so blessed by you. Nkakasa omuntu yenna eyakuwa obulamu buno agenda kubeera mukisa mwereere. That blessing will be for you, Mom. Nze ngamba kimu omukisa guli gy'oli. Nedda munnaye toyogera bw'otyo. Amazima gali nti kuva lwe nnakuzaala oli mukisa gw'amaanyi gye ndi. Kakino obudde nga bwetoolodde. I invited you. Yeah. Kakino bano bajja mu restaurant. Glad you could make it. Ndi musanyufu kubanga wasobodde okujja. Ono ababuuza biki byasobola okubateekerateekera. You know what? That's Linasooka asomako. one sweet, please. Omanyi? One more. No, you're not. Leeta. That 3 iced teas. Leeta busatu, leeta bu iced tea busatu. Hello. Gamba ki pastor kuno gamba ki? So brought his whole project file with him. I ain't got no choice. Project mbadde nagisuulira ono kuno nedda mbadde mbikwasaganya. Become my bedtime reading every night. No, it isn't. Ennaku zino seba asoma project ekiro kyonna. I mean, can you read me? Ne Bayibuli yennyini yatuuka essira n'efuna obujja. Tokyanfaako ofa ku projects zo kati. Miss Pearl, I do want to apologize. Mukyala Paalu ngenda sooka nkwetondere. But I just want to say. Kimanyi mbadde nteekeddwa okubeera mu nsonga zino zonna. On everything that has gone on with you and your family. Yamugamba olwedo yabadde agenda maaso n'okumpa updates ku buli kimu kyonna nga bwe kitambula. You don't owe me an apology. Era essaawa zino sigamba nti weetaaga okunneetondera teweetaaga. Okay. Well, let's Kaakati go ahead and order the food and nze ngamba twandibadde tutumya ndowooza emmere. Sounds good. Tutunule ne mbino. Musooke mulindeko. I invited the two Abagamba ekimu bayisizza. Sibayise tugezeeko tunula mu bino bye muleese. ex gentlemen.
mukakane to say kyembadde njagala bagamba all that I need to see. namaze dde ofuna n'okulaba kibye neetaaga okulaba Full recommendation. ngenda kukola full recommendation ngisindikire bakama baffe And move forward. mbagambe nti pulaani ze mulina zijja kukola basobole okugezaako okubanga basindika ebyetaagisa moving forward. Okay. It's my pleasure, gentlemen. Banange Recommend that you hire a kyensaba kyekimu kyokka mwandibadde mufuna contractor ng'obudde bukyali kobo kali kakati I can't stay in this place. saagala kubeera mu kifo kino maama go ge mazima This place is horrible. ekifo kino kya bulabe nnyo kamala No. But it's in God's hands now. gwe kyoba omanya nti buli kimu kyonna kati kiri mu mikono gya Mukama era saagala weeraliikirire osegeera Did you talk to the DA's office? wasobodde okwogera n'aba DA? Yes, nayogedde nabo kati bagambye ki? What did they say, Ma? Kiki kye bayogedde maama lwaki soyogera? Kiki kye bayogedde? They said for us to get the best lawyer we can. Bagambye ekintu kimu tugezeeko tetenkanya tufunye looya akyasinze kyekyoka kyebaba kwegamba kyo kiga kwetaagisa looya bagende bafune looya. Hey, sister, why don't you take Lisa to a car? Lwaki sowerekera omukyalo n'omutwala mu motoka? Nze bino ngenda bikwasaganya tofaayo. No, yeah, I don't mind. Nze sifaayo kumuwerekera bwe kiba tekirakundi era muwerekera omutwale kakati naye kayina engeri gye yalabawo naye ga kyajjawo alayika tasobola kwogera naye yamugamba omukyalo n'omuwerekera omutwale mu motoka nze bisigadde ngenda kufuna engeri gye mbikwasaga gyamu tofaayo. Kale yamukwata na ku mukono. So how was everything? Kale bibadde bitya bannange? In fact, do you? Bibadde bisufu. Because I have a good. Mbadde njagala kumanya oba mukola deliveries nandiyagadde okuweereza abantu bange mu kanisa. You'll do that. Our owner Tetukyakola deliveries. I hear right now. Bosi waffe Keti Hernandez ate ne muwala we Maria Hernandez yali akola deliveries taliwo. Kono soko lindeko. Ogambye Maria Hernandez? Do you know her? Omumanyi? He says she's no longer with you. Ogambye takyakola wano. Ali luddawa. Maria Hernandez. Erinnya eryo investigating officer yamukubira essimu n'amugamba omwana yakona mutabani we yali ayitibwa Maria Hernandez niwakubadde mayina amugambye ali mukomera abadde mu restaurant n'alya emmere n'asasula emmere mu restaurant y'omukyala azaala omwana eyamuttira omwana we yasooka n'awulira nga buli kimu kyonna kimutamye n'awulira obusungu n'akwata ekkubo n'asituka yajja atambula abadde atandise okuba nga abyerabe naye kati ate kino kimwongedde busungu abadde mu restaurant y'omukyala azaala omwana eyamuttira mutabani we alidde n'emmere n'agisasula nemuwomera na nnyo Katonda wange. Mukasiya katwakwati kuwentudde waka. Baali batudde dda era nga abazadde baali bazze ku kyeggulo. Tata n'asooka asabira emmere gye banaatera okulya. Thanks, Ma. Onaawulira ewunya bulungi kirabika kigenda kubeera kisuufu nnyo Kamala. Njagala weekaanye. Baba ziba teziri busanga lwodi akomyewo eka. Ono yasooka n'amuyita amubuuza kiri kitya. Simanyi oli bulungi David yajja munakwavu kusyako ekyo ekimutuusyeko olwaliro. Abagamba nti agenze mu restaurant ey'omukyala azaala omwana eyatta Eric mutabani waffe. Eki owedde kyegambye ekyo kyolwaliro ngenze nentula mu restaurant nendi emmere nengisasula mu restaurant y'omukyala ayitibwa Keta Hernandez azaala Maria Hernandez eyatta mutabani waffe. Obasiikanye omukyala omusiikanye oyogedde nabo kono simanyi sibalabyeko soko gyotule wansi tubyogeremu David bana isimanyi kye nandikoze singa ntuse mu restaurant ali singa omukubbo waali yamugamba wandikoze ekintu pastor era omuweereza wa Mukama kye yandikoze wandibadde obasabira busabizi wandibadde osaba nabo ogambye ki maama? Pray with the people. Nsabe n'abantu About the death of my son. Abantu abalina obuvunaanyizibwa mufa kwa mutabani wange
You want me to pray with? Oyagala nsabe nabo. Pray for. Sina kimba sabire. Pray for him. Mbasabire. Mama. Yes. Yes, ekyo kyegamba mutabani David. Omanyi? I can't imagine what. Ng'omuzadde sobola gezaako teebereza mu kyalo ekizibu kyayitamu olwa muwala we okubeera mu kkomera. Compassion is. Omanyi obwagazi. Something. Kyekintu. Just save for our brothers. Tetuteekeddwa gezaako kiraga bakkiriza bannaffe bokka. Tulina gezaako kikola nga Mukama bw'akiraga. N'abo bennyini wadde baakutira mutabani wo olina ogezaako balaga obwagazi. To the people who took our precious Eric. Newankubadde baatuggyako munayo omwana waffe. Tuteekeddwa balaga obwagazi. Wabula si balaga bukyayi. Mukama bwe yakikola. Tubadde tusaba ensonga zino. Yagamba nti munayo tulina osabira baganda baffe. Tulina osabira buli omu yenna. Trust in the Lord. Olina okwesiga Mukama. Neesige Mukama. Stop saying trust in the Lord. Lekera ogenda maaso n'okwogera ensonga y'okwesiga Mukama. Trust in the Lord and look where it's gotten us. Yagamba nze okubiririra emabega mbadde neesiga Mukama laba wantuusizza. Sit here and pretend nothing is happening. Bwe muba mwagala otula wano mwefulemu tewali kyatuukawo kiryoke wabula nze sigenda kudda ku ebyo. Mazima ayogera bino kati pasita mulambirira. In fact bamurankize kati senior pastor. Muzeeyi yasituka agenda asooka asikale mutabani we David. Wabula asobola ogezaako kitegeera lwaki amenyese mutima. Lwaki atandise okufiirwa kyetwandise okukkiriza. Anafuye. Muzeeyi yajja waali. I'm not in the mood for a sermon. Taata siri mu modu ya kutandika kumbuulirira bya nsonga ko nedda. David. Your family are going through something I've always prayed. Yamugamba gwe ne family omugenda maaso n'okuyita mu kintu okubeerera emabega ffe kye tutaali twagala kirabika kitudde ku ggwe. Lwaki okigenda maaso n'okutuukawo? Eric is gone. Mutabani wange wuyo yafa kati. And every night that I walk through that door, he won't come running in that room. Era nga gamba buli lwe nkwate kubona ennyingira bwe nti mu lujja olyo mba nsuubira nti agenda kujja nga adduka. Nkitegeera ky'ogamba. But no amount of anger is going to bring him back. Yagamba ne bw'onoosunguwala otya tekigenda kumuzza ekyobusungu. I'm going to suspend the installation. Era we bituuse kati installation bye baali bagenda okuzimba ngenda sooka mbisa spending. Ogenda bisa spending. Ogenda kuzijjako ne kanisa kati. Yagamba sigasyali yagadde kujjako kanisa. Wabula obusungu bw'olina eri Mukama. Wandibadde atleast obeera waka ne family ko tugera kubeera fine. Ki ekinaatuukawo singa omu ku bakkiriza akwate kuba okujja gy'oli omukansolinge ng'oyita ku sayidi ya Mukama. Ku busungu bw'olina ogenda kwogera ki? Kuba kati obusungu bw'olina bwa Mukama. Onyigidde Mukama. You're still the lead. I'm still counting on you to get it done. Nze kyakkiriza nti ensonga zino ogenda zikwasaganya ekanisa ogenda gikulembera buli kimu kigenda kugwa. Wabula. Yamugamba kati essaawa zino omanyi ki ky'olina okukola. Ekyokola okimanyi. Olina kuddira kukkirizaako na bwesigwa bw'olina Mukama ky'olina okuddira. Olina kuddayo eri okukkirizako ng'ogasseko n'obwesigwa eri Mukama. Yagamba okukkiriza yes. Okukkiriza kukyali mu mutima gwo. Era n'okwagala kwa Mukama n'okwagala kw'olina eri Mukama okyakulina ku kyakutuddemu mwana wange. Do you still believe in your Lord and Savior? Will you stop questioning your faith? Kyenkusaba kiri kimu kyokka okyakkiriza mu Mukama Katonda omununuzi wo omulokozi wo n'olekera otandika okwemulugunya mu kukkiriza kwo kubanga kati kyekisingira ddala okubeera ekikulu. Ekinuma kiri kimu kyokka ati omutima gwa mutabani wange gye guli era nga bwe twogerera kati kugenda maaso n'okkuba mulamu wabula siina ssanyu lye simanyi lwaki. Byonna bya Mukama mutabani. Listen to what he has to say. Wandibadde osooka n'owuliza ki ky'ayagala okugamba. To our good fortunes and our suffering are in his spirit and in his power and can be found. Yagamba nti mu kubonaabona kwaffe mu mwoyo na buli kimu kyonna ng'ogenda maaso n'ogezaako munoonya asobola okuzuulwa. Asobola okuzuulwa singa okwata Bayibuli ekitabo ekitukuvu. Mwali byonna bye weebuuza bye mwemulugunya osobola obifuna.
yajja erudda mu kisenge kya mutabani we. Njagala owulirize. Yagamba Mukama, simanyi oba ompulira, nzize gy'oli nga nkusaba onsonyiwe. Abadde awabye olw'obusungu, olw'ennyiike n'ennaku gy'alina ku mutima, wabula olwaleero azze gy'ali. Agamba nti nziridde obusungu n'okutya ne bimpugula, wabula ekyewunyisa tonvudde mu bambi. Ye Saala gy'aweereza eri Mukama. And you say in your word, if I would just believe in you. Ogamba mu bigambo byo nti singa nkukkiririzaamu, ebisigadde byonna ojja sobola ogezaako okundaga ekitiibwa kyo. Nakati nkusaba Mukama, nkusaba kubanga ndi gy'oli, nkusaba nga nkutegeeza nti nkukkiririzaamu, njagala ondage ekitiibwa kyo. Mukama bambi, Mukama bambi, nkusaba ondage ekitiibwa kyo. Nkusaba ondage ekitiibwa kyo, nkusaba ondage amaanyi go. Kyonna kyonna ky'ogamba ndayira ngenda kikola Mukama. Mbulira ki ekyokola. Nzize gy'oli, mbulira ki ekyokola. Nkusaabusabye munnange. Kyava za amazzi erudda. Kakino omukyala we bambi ali mu kisenge. Genda maaso n'okubaako byawandiika. Ng'amaze osabira mu kisenge kya mutabani we yajja mu kyawe. Kyava atule wali omukyala. Wuliriza. Mukazi wattu yasera waamu obudde amuwulirize. Mbadde njagala sooke nkwetondere ku byonna bye mbadde nkola. N'engeri gye mbadde neeyisaamu. N'engeri gye mbadde nkwasizaganyamu famire tebadde yabwenkanya. Wabula olwaleero. Ngenda kwate kuba nsooke nkugambe nti nsonyiwa. Wabula kati maze okutegeera ki kye tuteekeddwa okukola. Mukama ndaze. Mukama ndaze ki kye tugenda okukola kati. Okola ku kiki ky'otegeeza. Twetaaga tusooke tusonyiwe Maria Hernandez ng'ogasseko ne nnyina. N'ekyo atufune engeri gye tusobola okugezaako bayamba bambi. Wuliriza kyeggamba. Mukama kino akitadde ku mutima gwange. Kizito. Wabula twetaaga tusonyiwe famire eyo bambi. Era nekya twetaaga tuzuule omuntu alina omutima gwa mutabani waffe, kwegamba omwana waffe oyo gwe yataasa naawe obulamu. Twetaaga tumuzuule wajjali. Jjukira mukazi we bambi ategeera. Yamugamba kale bw'abanga Mukama ekyo kyakulaze then kye tugenda okgenda nakyo. Anti nkitegeera munaye bw'oyogera bw'otyo. Ekisuufu kyayo kikulu kya byonna kusonyiwa nsonga nkulu. Kusonyiwa y'ensonga enkulu. Tugezeeko n'okusiikana omuntu oyo bambi. Eric gwe yasobola okutaasa n'ayongera obulamu. Naye twetaaga tumusiikane. Kakati baakwateko ne basisikana Danielson. Bamubuuza kati omulimu. Yagamba singa tetufuna bitutetaaganya. Ndowooza myezi nga 10 otandika ddi. Jasi mwe mumpa omulimu. Anti omulimu ogukoleredde. Nsobola obbalaga ku mirimu gye nkoze bwe mba mwetaaga. Ekyo tekyetaagisa. Omulimu ogufunye bulaza. Kyokka omulimu gwe bamuwa guli waffe $5,000 aga. Jjukira abadde alina ne looni kumpi $50,000 oba 10. Yawulira nga takikkiriza. Bamuwadde omulimu ne sente bagenda zimutera ku account waffe $50,000 aga. Yajja ewaka. Yagamba n'abagambye mbalage references emirimu gye nkozeeko naye ne bagaana. Ne bangamba nze omulimu tugukuwadde. Omulimu baagumpadde buwi. Muntu kyakera ku makya n'akola ekintu ng'ekyo. N'akuwa omulimu contract ya $50,000 aga, $500,000. Ono yamugamba Katonda. Oyo abeera Mukama toddamu nakwebuuza.
jangu gwe. Yagamba twandibali tubibaza Mukama ku byonna byatukoledde. Mukama ow'ekisa. And we know that you hear our prayers. Era nga tukimanyi nti owulira essaala zaffe. We need you the most. Tukwetaagira ddala. And you are the only authority over time. Gwe wekka alina obuyinza eri obudde. Era ng'obudde bwo engeri gy'ogwa mu nsonga. Merciful. Kibeera kisa kyereere. And Lord, n'ekirala Mukama, we know you're good to those who tukimanyi nti oli mulungi eri ababa bakubye omulanga gy'oli. Abalina emitima mpozi ng'ogasseko n'emyoyo emisirefu abasobola okuwulira ekigambo kyo ng'oyogera. Wabula abo abakuba kkerere ng'emitima gyabwe gijjudde obukyayi. Ng'oyogera obalaga ebirungi tebasobola kubiraba. They will miss it olw'okuba nga bakuba kkerere. Era ng'agamba nti obukyayi bwe mbadde nnina n'ennugu ku mutima gwange. Mbadde miisiriza ebirungi byondaga. Weebale mpozi ng'ogasseko n'okuzza obulamu bwa muwala waffe. Weebale kuleeta musajja ono mulungi muteeka mu kkubo lyaffe pasita. Weebale Mukama. Yamugamba weebale nakunzikiriza kulaba nsi nga bwe nteekeddwa ogiraba nga sigitaddeko bukyayi na nnugu. Musaatu bambi yamenyeka. Yasaba kwolwo tasobola nakikkiriza bambi. Kyava sooka amunyweza. Ye mukazi we yali yasaba dda. Mukasi akano nga tuzze eri Junior. Mutabani wa Newman omukulu, mutabani wa Pastor omukulu. Lodi yajja agezeko siikana mutabani we bambi. Ebiseera bisinga beera isolated. Beera yekka. Yajja wali olwaliiro. Yamugamba buno si butoyi. Eric yabuyitanga collectibles. Yali abukuŋŋaanyanga n'abutereka. Ekiriwo. I'm sorry about not being there for him that day. Ngenda kusaba onsonyi okubanga saasobola kubeera waka ku lunaku olwo. Era saasobola gezaako kukima mutabani wange. Omulimu gwange gwandya ne neerabira ki ekisingira ddala okubeera ekikulu. Nsaba onsonyiwe ku lwa Eric munnange. Agamba nti ku lunaku olwo musajja wattu yanneesiga kyokka ate ne mulemererwa. Wabula kansonyi nti osobola ogezaako kizuula mu mutima gwo bambi n'okifuna n'onsonyiwa. Kono nze kusonyiye taata. Gwe ky'omanya nti nkusonyiye sikuyina akombwa. Ati mbadde nkusuubwa nange bwe ntyo. Ngoza mba sikusubwa. Mutabani wendi. Era nga bbanga lyonna kati ngenda kubaawo. Kyo nkigamba munnange. Forgive you. Era nga nkiwa ne Eric gyali ateekeddwa okuba nga yakusonyiwa. Anti weebali. Naye kennyini amusonye bambi. Ensonga esingira ddala obukulu kusonyiwaŋŋana. Kakati atandise okuwulira nga omutima guwewuka. Keera waalwo tuwadde erudda. But I still think we need to drop that line back. We'll move that. Twetaaga tusooke tusike layini eyo tugeze wali. Uno yatandise dogena maaso n'okukakalabya emirimu. Omanyi okola omulimu ng'okukosya laavu babwagazi. Abasajja be yabaleesedde abayi. Musojje nga nsabise okubalaba tugenda tandika tugenda kikwasaganyiza wano. Nabo abaaniriza. Juya nabo baalemerako lwa nsonga Mukama yali abalaze ono nti ye muntu ateekeddwa bakolera kibeetaaga. Era Sicily yagamba Pastor Newman. N'amugamba newankubadde twaga tugezeeko okubaako n'ebitukakkanya nga bye twagala tutambule nabyo. Neffe tuli baweereza ba Mukama. Mukama kyasalawo kye tuba tuteekeddwa okugenda nakyo ne bwe kiba kikuleetera okubeera uncomfortable ninga te Mukama ly'ekkubo lyakulaze lye tuba tuteekeddwa okukwata. Bajja erudda. Kakazi ono yali wa nasooka atunulya invoice n'agamba kino sikikkiriza ate oba. Kyali kizibu kukkiriza. Sente ze bagenda omusasula agenda sasula amabanja gonna agamubanjibwa abeeko n'ezisobola ogezaako okutambuza obulamu bwa famire ye. Kino mu kaseera kano ono omwami akolera Karoko Donation Center yajja n'asiika n'ono n'amugamba nti eno ye famire
abawa muwala wo omutima. Ono agenda okuzza amaaso nga mulimu ekifaananyi kya Pastor Newman. Ono ye Pastor Newman yampadde n'omulimu. Oyinza okukikiriza. Kyobulaba ku nsi ya Katonda buli muntu akwate kuba okujja gy'oli mwanirize n'emikono emyanjulukufu. Tomanya kiki kyabazze nakyo, tomanya ani abamusindise. Yakuba essimu n'akubya District Anthony. N'akwate kuba najja akyalira n'omukyalo n'ayitibwa Kate Anandezi. Nakyo agenda okuzza amaaso. Ne beeyanjula. Yakubira District Anthony. N'amugamba nti njaga ffe twagala kansolinga musango. Omukazi baamugamba nti munaye mwalawo tumusonyiye. Yali tasobola na kukikkiriza mukatya kubanga ye amaanyi gaali gamuweddemu ninga akigalidde ekintu eki kuweereza ssaala eri Mukama. Era yakubirawo essimu n'agamba nti agenda kuteebwa. District Attorney yamukubira essimu n'abagamba nti omusango bagenda gusazaamu. Kyali kizibu kukkiriza bambi. N'abakozi baali batandise omuwulirirako ennaku. Leegera tabbu. Kakayo tudde ebbali. Mu kanisa. Mu nyumba ya Mukama. Abooluganda bannange. Njagala tugezeeko okubanga tusindika essaala eri Mukama. Essaawa zino agenda banjulira senior pastor waabwe. Agenda otandika okubanga abaweereza. Bamuyita Pastor Newman. Yajja erudda ku stage. Njagala owulize ebigambo bye. Bamusimba obugalo obw'enjawulo. Banayengera basaba mutule wansi mutule. Thank you so much. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Sometimes ebiseera ebisinga ebizibu strikes bigenda ne bitugwako gye tuli. And instead of running mu kifo ky'okwate kuba okudduka eri Mukama, we get so angry tunyiiga nnyo that we can't run away from him. Ne tutuuka ekiseera nga tudduka naye nga tosobola kumudduka kimala. You see, I know that to be true. Ekyo nkimanyi kituufu lwa nsonga nkiyiseemu. Kyantuuseeko nga nze. That's why I'm here. Kyekyo lwaki ndi wano olwaleero. And prepared to humble myself. Nga ndi mwetegefu ogezaako okwewombeeka mu maaso ga Mukama. No. Our son Eric. Mwena ndowooza mukimanyi mutabani waffe Eric yafuna akabenje era bw'atyo n'afa. We made a decision. Twasalawo nze ne family. His organs. Ne tugamba eby'omunda bye babigabe. I confess I couldn't see. Nze ngenda sooka njogera amazima. Nali sobola gezaako kikkiriza. Such an early age. Omwana wange okufa emyaka emito bwe gityo. I was so angry. Nali munyiivu nnyo nga nyiigidde Mukama. I ran away from him. Ne ntuuka ekiseera ne mudduka. Nga saagala kumanya bikwata ku Mukama. Ne nejiruka. Nga saagala kumanya bikwatagana ku Mukama. Naye I'm going to run toward God. We bituuse kati ngenda kudduka nga nzira gyali. Run toward God as fast. Ngenda kudduka ne bwe naaba nziruka nga Usain Bolt. And I ask all and ate mwena ngenda basaba munnyambe tuddukire wamu. Tudduke nga tudde eri Mukama. Today I'm going to do a little something. Olwali waliwo ekintu kye ngenda okukola. I normally don't do. Kyesitera kukola mu buweereza bwange. I'm going to tell you why. Ngenda bagamba lwaki ngenda kikola. I think it's a privilege to testify. Nze ndowooza guno mukisa gw'amaanyi era kya kitiibwa okubanga njulira. I want to testify to the fact that God transformed. Era nga njagala njulire. And out of that transformation. Nti Katonda yasobodde okugezaako okubanga nkyusa era mu kukyusibwa okwo waliwo ekyazaaliddwa ekyenjawulo. Kate Hernandez. Ono omukyala ayitibwa Kate Hernandez. Lady next to her is. Amutudde ku mabbali ye muwala wayitibwa Maria Hernandez. Maria here. Maria omuwala ono gwe mulaba bambi. Is a honor roll student. Oyo gwolaba ssebo honor roll student. To be the first in her family. Yabadde agenda osooka mu famire yaabwe ogenda mu college okusoma. Those dreams and aspirations. Era nga abadde alina ebirooto wabula bwe bituuse kati ebirooto ebyo bigenda sooka bidde ebbali. Maria jangu wano eno. Yakwate kuba n'amusitula kwe kumuleeta. Awa bujulizi. You see, Maria here. Maria gwe mulengera wano erudda. Accidentally. While driving, accident bwe yali avuga emmotoka nga agenda maaso n'okusindika message yakuona mutabani waffe n'amutta. 25 tells us. Wabula Mark 25 etugamba against anyone. Nti toba na nnugu eri muntu yenna. So that your Father in heaven will forgive you your sins. Amen. Bw'oba osobola ogezaako sonyiwa omuntu ne Mukama gyali waggulu mu ggulu asobola okukusonyiwa ebibi byo. Nze nyimirire wano ng'akiikirira famire yaffe musooke mujje. Yabayita. I want you to know. Njagala omanye kino munnange.
that we forgive you. nti ffe munaye ffe twakusonyiwa. We forgive you. Ffe twakusonyiwa era tukusonyiye. And my prayer Era mu ssaala yange is that kiri nti your heart is no longer burdened. omutima gwo tegukyalina bizito. Tegukyalina buzito. The forgiveness of God is granted to us all. Yagamba lwa nsonga of Jesus Christ. okusonyiwa nsobola okusonyiwa lwa nsonga Mukama yatukwasa okusonyiwa nga tunaazaako n'omusaayi gwa Mukama. Jesus is willing to receive you. Era ng'agamba essaawa zino kyoli kiri kimu kyokka ky'oteekeddwa okukola kwe kulokoka kubanga Yesu Kristo mwetegefu okubanga akutwala. Will that be okay? Kinaabeera okese ng'oyatula. And everyone please. Bano era abasigadde mwena ngenda basamwanika emikono tusobole okugezaako mu mwatuza bambi. Father, Kitaffe ali mu ggulu. please forgive me for my sins. Bami ngenda kusaba osonyiwe ebibi byange. Byenjogera byoddamu. And I thank you, Lord, for Era nga ngenda kwebaza Mukama arms to me this day. okubanga ogolodde emikono gyo gye ndi olwaliro. Your arms in this day to me. Please, Lord, send me your Holy Spirit. Bami Mukama asindikira omwoyo gw'omutukuvu. Your Holy Spirit. Sindikira omwoyo gw'omutukuvu. That you sent Jesus. And I thank you that you sent Jesus. Era nga nkwebaza okubanga wansindikira Yesu Kristo munnange. And in Jesus' name. Mu linnya lya Yesu Kristo. If God says, Amen. Amen. Era ddala mu butuufu. Thank you. Weebale. Alina kyagambye n'agamba nti Mukama yatukwasa okusonyiwa naye yakutukwasa atya? Yakutukwasa nga tunaazibwa omusaayi gwa Yesu Kristo. Kiba kitegeeza nti osobola osonyiwa omuntu yatugrantinga okusobola okuba nga we forgive. If in death, mukufa still do God's bwe kiba nga mutabani waffe akyasobola okukola obuweereza eri Mukama. To announce today. Era essaawa zino ngenda kukola omukisa guno osobole okwanjula olwaleero. Waliwo ekiyitibwa #Save1000. Ye mission abagambye kati bwe buweereza bwe tugendako. Born from tragedy. Kuzaalibwa kuva mu kasamba ttuko. Our very own First Lady. Wabula nakyala mukazi wange yakitandiseewo. We'll focus on promoting the need. Tugenda focusinga organ and tissue donation. Ku nsonga y'okuwulira abantu okuba nga basobola okugaba kye tuyita eby'omunda. Mpozi n'ogezaako okubiriza abantu balekerawo ovuga nga bwe basindika message. And we will take it out. Yabagamba eno egenda kubeera mission. Bugenda kubeera buweereza bwe tugenda osaasaanya okwetolola ensi yonna. This message. Njagala buli omu yenna asobola okugezaako ofuna obubaka buno. Bambi tebakyalya mmere walala. Era emmere bagirya wa ketanandeezi. Bonna se we batuukira famire zonna. Bonna ababeera mu kanisa bonna batuukira ano kati we baliira. Osobola okkiriza. Agambye born out of tragedy. Kwegamba kino kyazaaliddwa kuva mu kasamba ttuko naye ate kyagassa abantu. Kyagassa abantu mu ngeri y'enjawulo gy'otasobola nakukkiriza atooba. Era bwe bati baakwata emikono ne bajja basobole okugenda mu maaso n'okusaba mu ngeri y'enjawulo. Nabagambye bakayise a question of faith. Yajja agenda mu maaso n'okusaba mpola mpola. Ensonga engeri kati bwe ziri tosobola nakukikkiriza bambi. Nga wayiseewo akaseera. A beautiful song in my heart this morning. Yabagamba nti yafunye oluyimba olusufu mu mutima gwe ku makya g'olwaliro. Wife. Naye ng'oluyimba olwo tasobola duyimba. To sing it for us. Agenda saba mukyala we akwate kuba gyayimba oluyimba olwo. Ye tagenda asobola kuluyimba. Nakyala yakwate kubo najja. Wabula njagala olabe. Bw'atyo ng'amulese bali katuuti. Before we get started. Yagamba bifo nga tetunaba kuyimba. I want to say. Njagala mbeeko. Ebigambo byegamba kitiibwa nnyo okuba nga ndibbaawo. I couldn't have made it these past few. Sandisobodde gezaako kuyita mu bbanga lino ettono singa sigwe. Your encouragement, your understanding. Obaddewo n'ogenda maaso n'okunkubiriza okusukka mu mbeera eya bulijjo. Where I would be. Era simanyi wawe nandibadde. God says he will never leave us. Mukama agamba atalitulekerera. He said, fear not. That he will uphold us. Era ng'agamba nti alibeerawo ku lwaffe tulimwesigamako. Mu kino Katonda yakozesa gwe ng'omuwulenge. Katonda yakozesa gwe n'ayitamu ggwe n'akozesa omukono gwe omutuukirivu. Era n'olwekyo nkwebaza nnyo kubanga ombeereddewo. Katonda wange yamusiba akafumito bambi.
Ono soji wa munai naye. Your first lady, y'all. Aya baba no muno mbawadde. Amuyitira na first lady. Yajja asobola okooka. Yakwata akazinda wali. Mukazi alina eddoboozi essufu kamala. Sisiri agenda okuzza amaaso nga ne kannakyala kaze. Kyava akatemyako. Babano. People are slipping away. Bino ebiseera ebisinga bibeerawo abatagenda mu nnyumba ya Mukama temusobola kumanya. Wabula Daniel Soni ng'ogasseko ne mukyala we ne muwala we ku luno bajja kusabira mu kkanisa ya Pastor Newman. Bajja bulijjo tebasabira wano bambi. Mukazi watu oluyimba lwayimba lwa nnaku lutandise okuzitowa gyali. Yatuka esi amaziga ne gatandika omuyita mutakikiriza. Lwa nnaku olwa mutabani we ono yajja n'amukwatako bambi. Ziba teziri busa waliwo eyaluyongerako alumanyi ate oyo kono simanyi. Ono yalina omutima gw'omwana waabwe wabula alina eddoboozi ayimba nga nnyonza. Yayongereza ku luyimba ono lwabadde ayimba. Kyokka Pastor mu ntandikwa yagambye nti oluyimba luno yakedde kwegamba aluyina ku mutima gwe era n'asaba mukyala wa luyimbe. Ekyewuunyisa mu kuzitowolererwa ennyo mukazi wano nga tasobola ddongerako waliwo alwongeddeko. Oluyimba olwajjidde mu mitima gyabwe nga bo. Eddoboozi lyalina lyokka. Katonda wange. Katonda watu wuliriza. Wuliriza bannange. Bonna basirikiridde bawuliriza. Ayimba Kamala. Tebana bana kumanya bonga bo tebana bakutegeera. Bana omwana ayimba. Katonda watate ku luno yadda wakabinyo n'okusinga bifo nga tanaba nagenda ku kitanda. Ku luno alinga alika mwoyo mutukuvu. Alinga alika amafuta ag'enjawulo. Bannange n'abasigadde basala busabi. Akikoze n'okusinga nga bwe kyandibadde bwe badde bakisuubira. Abasigadde ne bongerezaako. Taata yamuwa akafumitu kubanga ku nsi ya Katonda kyasinga okwagala ye mwana we kubanga ayimba. Yali amanyi obosanga taliddamu kuyimba. Kino kyali kyanjawulo. Pastor yakwate kubo n'ava katuuti ne mukyala we. Kwe kujja bagezeko sikana family. Olwedde family n'amanyimu omuntu omu yekka. Ye taata. Kubanga gwe yawa omulimu ogw'okuzimba extension. Kino bajja kubanga kyakoze bambi ate omwana kibali Yusufu Kamala anti yono mwami gwe nagamba gutwawo omulimu gwe ono yo mukyala wange munaye ono alaba Pastor nga malayika kubanga ye akakasa Katonda yali yamusini kajali kali bajja ne bamunyonyola ne bamugamba nti oyo mwana omulaba ono mwana yalina omutima gwa mutabani wo era bwatu n'abalaga wawe gutudde. Mama yali tasobola kikiriza mukasira ko mukazi watu bambi yawulira nga ayagala nakaba yawulira nga amajiga gagala muyitamu omwana watudde mu kifo ky'omwana ono. Katonda wange bona ate kati bafuka family. Katonda watu babano kyobula abagamba nti ebintu bya Mukama bibuzaabuza. Ani yali amanyi nti okufa kw'omwana omuto ayitibwa Eric kuligatta abantu bano bonna ne jjajja baamugamba nti omwana oyo alina omutima gwa mutabani waffe. Niye engeri gy'ayimbyemu kibewunyisa n'okubeera nga mukkiriza bambi abadde akola buweereza mu kanisa. Kyekisingira ddala okwewuunyisa anti munnange Katonda naye abeera nga mwana waabwe.
essanyu lyali wano muganda wange, essanyu lyali jitirivu kamala, buli omu takikiriza. Nono kati akitwala nti bano bakika. Katonda wange lengera nabagamba vije junior nga bulijjo era nga kubisiga lya jaffe ulambalamba tuyinayo akalala akayitibwa Paul ke tujja okulaba. Nabagamba buno bwo nkyabunoonya era nga ngenda bunoonyeza ddala yonna gye buli tujja bufuukuula kubanga butuwa ekyokuyiga. Kasinema kabadde kayitibwa A Question of Faith. Kansubire banaye tufunyemu ekyokuyiga. Sigenda kwogera bingi. Ngenda saba Mukama abankuumire. Mwena gye muli ne famire zammwe musobole okubeera n'obulamu obuwangaazi. Mweraba. Mweraba. The past you saw is not the path that is destined for you. When life falls apart, know there's a reason. When you're feeling lost, that is the season to help you grow and remind you of the freedom you knew. I put my faith in you. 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 Oh, there's no more questions that I have. I know why this happened to me. For so long I was empty.